Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwo njagala tutunuulire eddagala eryo oba obuntu obwo buyitibwa cloves. Cloves ezo njagadde nzirage naddala mu abaami mu abavubuka nga mwakozesa ku nkola eyo ey'okwezanyiikiriza kwe bayita okwemazisa. Njagadde obeere ng'otunuulira nnyo obuntu obwo naawe ng'akantu ko kanafu ng'omusajja wo munafu beera ng'otunuulira nnyo obucloves obwo bugenda kuba bukuyambako bulungi nnyo ku nsonga y'okwongera akantu kaffaako okwongeramu amaanyi emisuwa ne gibeera nga gijja kweyongeramu amaanyi mu kwereega. N'olwekyo beera ng'otunuulira bucloves obwo beera ng'obufuna gwe wenna omwami kansooke nammwe abaami nammwe abakyala nja kuba mbabuulira kuba cloves ezo ddagala nnyo zituyamba mu bintu bingi singa obeera ozikozesezza mu kuzinywera ku caayi oba ku mazzi oba oziteeka mu mmere oba mu nva. N'olwekyo njala osooka owulirize ggwe omwami nkusaba ofune cloves ezo zifune nga ziwererako ddala zitundibwa mu butale naddala mu butale obwo obunene bazitunda bulungi nnyo gyeziri. Gwe buuza cloves bajja kuba bazikuwa naddala abo abakyala batunda nnyaanya butungulu green pepper ebintu ebyo be batera okubeera n'ezo ze bayita cloves. Ate era ne mu supermarket mweziri naddala supermarket ezo ez'omu kibuga enneneko bazitunda ezo cloves. Fuba okulaba ng'ofuna ezo bwe zityo kuba mu supermarket mubeeramu ez'ensaano eza powder ne mubaamu n'ez'ennamba kati bagabe bakuwa ennamba kuba ze twetaaga okukozesa wano. Kati bw'obeera ozifunye cloves ezo gw'omwami ng'olina obuzibu obwo beera ng'ofunako obuweke bwa cloves. Funa obuweke 5 nga bw'obulaba bufune 5 nkusaba obeere ng'obusekule. Kati wano ng'ogenda kwebaka obudde obw'ekiro funa ekikopo kimu eky'amazzi osobola okkiyiwa mu kacupa oba osobola okkireka mu kikopo mwennyini. Kwata bu cloves obwo bw'osekudde 5 beera nga by'osekudde obiteeka omuli amazzi ago oba ogatadde mu kacupa oba mu cupa teekamu cloves ezo ziyiweemu oba amazzi ogaleese mu kikopo buteekemu bikkako buleke busulewo. Ku makya buli lunaku keera ku makya obeere ng'onywa amazzi ago ge wasuzizzaamu cloves ezo ng'osoose n'ozisekula. Amazzi ago gagenda kuyamba nnyo buli w'onakkira n'obeera ng'oganywako beera ng'ogakozesa. N'ekirala buli w'ofumba caayi oyo omukalu oba buli mukyalawo wakufumbira caayi babeere nga bakuteerako cloves ezo naye asooka busekulekokko ekirungo kyabwo kiyingire mu mazzi ago g'ofumbye aga caayi obeere ng'onywako beera ng'obukozesa. Omanye emisuwa gino we giggwamu amaanyi ebiseera ebisinga omuntu wafa batasobola kwereega bulungi. So kikulu nnyo obeere ng'oyongera emisuwa egyo egiri ku busajja bwaffe obeere ng'ogyongera amaanyi omusajja we abeera ajja kwereega bulungi nnyo. Ekirala bw'oba ofunye ku oyiro waazo kuba ne oyiro gyali atundibwa bulungi nnyo kati bw'obeera omufunye osobola okubeera ng'omukwatako n'osiiga akantu ko mpolampola okasiigako mpolampola. Osobola okukikola buli ku makya n'okasiiga ng'ogenda ku mulimo bw'otyo buli ku makya n'osiigako ka oyiro ka cloves ako. Kakati ekintu ekirala cloves nababuulirakokko buli w'onywa cloves ezo ng'ozinywera amazzi nga bwe nkunnyonnyodde ekyamazima omubiri gw'obeera ogujjanjaba wamu n'ogwongera amaanyi. Wali tutunuulidde ekyo kye mba nnyonnyodde bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.